naye nze ndooza ekyaleetedde oyo Dickson okubula kumutulugunya omutulugunya omuyisa bubi ewaka kumutulugunya kutya kyasiti lwakuba wano essente zange bwe zaabulira oba ojjukira nalowooza nti yazibye neera ne mukangavulamuko ng'omwana namukangavulamu katono naye ate oluvannyuma ne nkizuula nti si ye yali azibye era ne ntwala eddaala ne mwetondera kaakati bannange akantu akatimye nnyo ke kayinza okumubuuza kiki ddala we kiyinza okumubuuza awaka bannange naye ntya Dickson gyakutyamu tasobola kubuza muwalawo mpulira obusungu Natalia okumpangula okuwangula ati okubula n'agenda nga tamaze kukola byenjagala gatonya tofaayo okoze ekisoboka ng'omuzadde w'obuvunaanyizibwa n'olaga muwalawo ky'oyagala akole n'agaana kati gwe muleke ensejja mukangavula omanyiko Natalia gyali muyambe kubanga mukazi munnange nze bukyanga nva mu komera sirangako ku Natalia gatonya no yasibyewo TV entebe z'omunju eri eyo yonna amanyi Natalia waali ng'abyewangulira entebe z'omu nyumba nezitebye muwangule nze siriiko leka naawe kwefuula mufunyi nnyo ate ekyako